Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwe bujje byagala bukolebwa mu nsi nga bwe bukolebwa mu ggulu. Otuwe leero emmere yaffe eya leero, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bw'otusonyiwa abatukola obubi. Totwala mu kukemebwa naye tulokole ery'omubi, kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa bibyo emirembe n'emirembe. Amina. Taata omulungi omwesigwa, Katonda Abulamu, Isaaka na Yakobo, Katonda wa Abulamu, Isaaka na Yakobo, gwe atalemererwangako, gwe nanyini buyinza, nanyini matendo, nanyini ssuubi, nanyini kisa, ayi kabaka bakabaka. Taata lwatuli mu maaso go akawungezi akaleero, taata tukwesiga gwe ayi Katonda Abulamu, Isaaka na Yakobo, tukwesiga gwe maanyi gaffe, tukwesiga gwe essuubi lyaffe, tukwesiga gwe gwatulabirira, tukwesiga gwe taata atugwanirira. Katonda waffe omulungi omwesigwa, nabatuli mu maaso go taata musaawa eno, tukwesiga ayi kabaka bakabaka, abakazi n'abasajja ayi taata omulungi omwesigwa, bali mu maaso go taata akawungezi akaleero, bali mu kwebaza, bali mu kugulumiza, bali mu kwebaza, bali mu kugulumiza, bagamba ti Mukama webale okuddamu n'otutuusa mu dakiika eno Mukama nga kyalina omukka ogw'obulamu, webale kabaka bakabaka okutuusa mu dakiika eno taata nga kyalina omukka ogw'obulamu. Laba omukazi asaba, laba omusajja asaba, laba omwana obuwala n'obulenzi Mukama ali mu kusaba essaawa eno, agamba ti Mukama kwebaza, agamba ti Mukama webale, agamba ti Mukama gwe maanyi gange, agamba ti Mukama gwe essuubi lyange. Webaze Mukama wonna oli oluganda, webaze Mukama wonna oli mukwano gwange, wonna oli weesige Katonda, wonna oli weesige Katonda, wonna weesige Mukama. Kabaka taata, laba tuli mu maaso go taata akawungezi akaleero ayi kabaka bakabaka, jangu tuvulayo Mukama, jangu tusonyiwe taata, bwebanga tukoze bulungi Mukama otusonyiwe ayi Mukama kabaka bakabaka, bwebanga tukoze obulungi ayi Mukama nsonyibwe mu taata, kubanga gwe maanyi gange, kubanga gwe essuubi lyange. Taata onsi omulungi omwesigwa, ebyennondoola bingi, ebyentambulirako bingi, kabaka jangu byono binzije kwa Katonda, jangu binzije kwa Mukama, nsonyiwe ekibi kyange, nsonyiwe ebibi byange Mukama, byonna bye nakola, bye bankolera, bye nayekozesa, onsonyire ddala Mukama, kubanga taata gwe essuubi lyange, kubanga taata gwe maanyi gange. Laba omukazi yali mu maaso go, laba omusajja taata ali mu maaso go, agamba ti Mukama nsonyiwa, agamba ti Mukama nyamba, agamba ti Mukama nsinkana. Taata tumanyi nti yegwe Katonda waffe, taata manyi nti yegwe Katonda wange. Kabaka taata, jangu nsinkane Mukama akawungezi akaleero, jangu nsinkane omukazi oyo yona gyali, musisinkane wonna waali ayi kabaka bamubeesa bana bo taata, bali mu nsi z'Abawarabu, bali mu nsi z'Abazungu, bali mu Europe, bali mu UAE, bali mu USA, bonna kabaka baleeta amaaso gayi Mukama akawungezi akaleero mu kusaba kulwayi Mukama. Taata omulungi omwesigwa, mu evening prayer lwayi Mukama, leeta abanyirazi ne baganda bange yona gye bali Mukama basisinkane ayi Katonda akawungezi akaleero basinkane, akawungezi akaleero basinkane. Sisinkane omukazi oyo, sisinkane omusajja oyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tuyambe Mukama kabaka, tuyambe Katonda waffe, tuyambe otulokole Mukama, otulokole mu byonna ebyatuseba, otunule mu byonna ebyatuseba, otuboolere taata mu byonna ebyatuseba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukazi gwesaba, musajja gwesaba, wonna olusaba Mukama agenda akuyamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekyemyoyo gy'emibi ebadde gikolondoola girage Katonda gyokyayoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Waliwo omukazi gwesaba naye, waliwo emyoyo gimulondoola, Katonda Abulamu, Isaaka na Yakobo amenyamenye emyoyo egyo emibi eviira ddala ku mukika. Katonda gyokyayoke, Katonda agibeetabetente mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Saba Katonda wonna oli, waliwo omusajja gwesaba naye aliko emyoyo egimulondoola, Katonda gyokyayoke agimenyamenye, agyokyayoke mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukazi gwesaba, musajja gwesaba, wonna oli saba Omunazaaleesi awulira, saba Katonda awulira, Katonda Abulamu, Isaaka na Yakobo awulira, era agenda akulokola, era agenda akuwonya mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Taata kabaka tuyambe, kabaka taata, yamba omukazi oyo taata, yamba omusajja ali Mukama, oyo omukazi ali mu maaso go, oyo omusajja ali mu maaso go, muyambe kabaka bw'otyo tuyambe Mukama. Ani anatuyamba bw'ototulokole taata, ani anatulokola bw'otonyambe Mukama, ani ananyamba kabaka ekwegerere taata nyamba, taata nkukowula, taata nyamba ondokole Mukama, onsumulule taata
mu byonna ebyansiba mu byonna ebyankwata onsumulule kabaka n'amasoko onsumulule mukama mu byonna ebyansiba mukama kabaka taata laba omukazi laba omusajja laba omukazi gwensaba naye laba omusajja gwensaba naye kabaka waliko ebyamulumba waliko ebyamuze emirembe ebyo byonna kabaka biyingiremu obyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Abali mu takisi musabe, abali mu baasi musabe, abali mu costas musabe, abali ku mabodaboda musabe mu linnya lya mukama waffe Yesu. Saba katonda akuvire akwerage mu linnya lya mukama waffe Yesu. Akuvire akwerage mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ebyebadde bikwezize masogo, ebyebadde byezize masogo katonda biyingiremu abyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Saba katonda ayokyayoke ebyo byonna ebadde bikwesibyeko abiyingiremu abyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Togayala wona oli mwayirazi muganda wange togayala kola katonda wona oli ayingire mu bizibu ebyo ayingire mu nnaku eyo ayingire mu mbeera embi agimala amaanyi agyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Saba mukwano wange saba brother sister saba mama saba tata saba mukwano gwange saba ali mu South Arabia ali mu Jordani ali mu Mali ali Dubai saba katonda kwangalira saba mulagaye saba katonda kagenda kuleka katonda agenda kuyamba agenda kwambula ekyambalo ekyo mulinnya lya mukama waffe Yesu. Mukazi gwe musajja gwe ekyo ekyambalo kyewayambazibwa ekyo ekyambalo kyewayambazibwa katonda kikwambule katonda kitwambule nga bwe tusaba mu linnya lya mukama waffe Yesu. Waliwo omukazi agenda kwambulwa waliwo omusajja agenda kwambulwa mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ekyo ekyakukwata ekyo kyakwata abaana bo ekyo kireetera abaana bo okuba ensimbu katonda azokye mu linnya lya mukama waffe Yesu. Waliwo omwana w'obuwala gwensaba naye bamusindikako emyoyo waliko omuzimu ogumuwonyawonya mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ogwo omuzimu akaweza kalero ogwo omuzimu tugogobaganya mukazi gwegobaganya musajja gwegobaganya ebirumba abaana bo ebikwata abaana bo birumbagane mu linnya lya mukama waffe Yesu. Birumbagane mu linnya lya mukama waffe Yesu. Birumbagane mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mukazi gwe musajja gwe birumbagane ebyo ebirumba abaana bo birumbagane mu linnya lya mukama waffe Yesu. Kabaka tukwesiga gwe mukama laba omukazi okatakwika laba omusajja okatakwika ekyo ekikwakwata abaana be ekyo kyakwata abaana be ekyo kyakwata abaana be kyemenyamenyo kyokyayoke kyemenyamenyo kyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Kyemenyamenyo kyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mukazi gwesaba musajja gwesaba saba wona oli saba wona oli katonda agenda kuyamba katonda agenda kusonga katonda agenda kuyamba katonda agenda kusumulula mu linnya lya mukama waffe Yesu. Wona oli katonda akusumulule mu linnya lya mukama waffe Yesu. Waliwo abaana abaliko emyoyo ekika kyabewamwe beetugaboneewandika ne bafa kabaka ekyemyoyo ekirondoola abaana ekyemyoyo ekirondoola abakazi ekyemyoyo ekirondoola abasajja tugyekutulako mu linnya lya mukama waffe Yesu. Twekutuleko omwoyo gwo gwekutuleko kubanga tukukirawo obuyinza omwoyo gwo gwekutuleko kubanga tugenda kutekukirako obuyinza. Saba ekyemyoyo yonna katonda gyokyayoke ekyemyoyo gyonna katonda gyokyayoke mukazi gwe musajja gwe ekyemyoyo gyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Yinza kubanga mwoyo guli kubaawo yinza kubanga mwoyo guli mukazi wo gugobaganye oluganda yetugirwana nagyo terekekana maaso naye munsi y'omwoyo beerayo. Saba katonda abewanyise saba katonda abyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Abyokyayoke amenyamenye mu linnya lya mukama waffe Yesu. Mukazi gwe musajja gwe ekyo kibadde kikulemesa mukazi gwe musajja gwe ekyo kibadde kikulemesa katonda kyokyayoke mu linnya lya mukama waffe Yesu. Ekyo kibadde kikulemesa katonda kyokyayoke
mulinnya lya Mukama Yesu mukwano gwange saba mama tata saba brother sister saba omwoyo gw'omubi emyoyo gy'emibi ekibadde kitambulirako Katonda gy'okyayoke omwoyo gw'obwenzi omwoyo gw'etabiro Katonda gutwalire ddala guve ku bulamu bwange guve ku baana bange guve ku mikwano gyange guve ku nnyumba yange mulinnya lya Mukama Yesu mukwano gwange saba brother sister saba mama tata saba saba Katonda ekyekikuluma kyemwamawo ekyekikuluma kikuluma tatawo olugambo olubi lwalina kola Katonda lwakola Katonda kola Katonda kola Katonda batumale bweyamanyi nti wano sigenda kubeera wano n'ayita Yesu n'agamba ti Yesu omwana wa Dawudi osasire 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 kabaka nafe okusasirayo Mukama nafe okusasirayo Katonda okusumulule mwebo ebyatosoba omukakatata omusumulule mwebo byamuseba oyabadde alina ennaku oyabadde alina amaziga oyabadde akaaba otambula amaziga ge mulinnya lya Mukama Yesu mukwano gwange saba bulanga sista saba tata mama saba wonawonaoli saba ekyo kyalumba fanayo ekyo kyalumba abaana bo Katonda kyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu ekyo kyakwata abaana bo ekyo kyakwata ennyumba yo Katonda kyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu wali omukazi gwensaba naye olw'emyoyo egikulondoola Katonda gyokyayoke agimenyamenye agyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu nalina muganda wange tabuka bulanga sista tabuka mukwano gwange wonawona oli tabuka egyemyoyo ey'obwenzi egyemyoyo egikulondoola Katonda gyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu Katonda gyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu agagamba agabi agakulondoola mulinnya lya Mukama Yesu Katonda gyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu nalina muganda wange saba tata mama saba mukazi onaona oli saba balikunoyikyakeno saba balikulaiveno saba saba Katonda saba Omunazaresi awulira kusumulule mulinnya lya Mukama Yesu mwebyo byonna ebyakukwata mwebyo byonna ebyakwesibako Katonda kusumulule mulinnya lya Mukama Yesu kabakabakabakakata jangu osumulule enzero gyaku Mukama jangu osumulule Mukama osumulule mubyekika osumulule mubyekika osumulule mubyekika egyemyoyo egirondoola egyemyoyo egirondoola abaana bange ogyokyayoke mulinnya lya Mukama Yesu abakazi n'abasajja bakoola abakazi n'abasajja bakoola abakoola emikyaki Mukama bakoola abafacebook live bakukoola mukazi gwekoola musajja gwekoola mukazi gwekoola musajja gwekoola mulinnya lya Mukama Yesu gwetukoola awulira gwetukabirira awulira gwetuyita awulira ayingire mu by'omukazi gwe ayingire mu by'omusajja gwe ayingire mu nyumba yo ayingire mu magumba go ayingire mu nsiko ayingire mu nseke ayingire mu kinywa mu bilango mulinnya lya Mukama Yesu enyama ebadde kuluma Katonda gingire magyoge mulinnya lya Mukama Yesu omwana wa Katonda omulamu bamu babawumbayo bamu babawumbayo ne bafuuka sadaaka kabaka Katonda onjogosebwa gyali amaanyi gange yonna gye bagateeka mulinnya lya Mukama Yesu gyali amaanyi ag'omukazi gwe amaanyi ago gyonna gye bagateeka ababalabero gye bassa amaanyi ago saba Katonda ajeyo amaanyi ago ajeyo amaanyi g'abaana bo mulinnya lya Mukama Yesu yogera abaana bo yogera abaana bo amaanyi gaabwe gye bagateeka Katonda gajjayo Kristo Yesu agajjayo akawungeezi agajjayo akawungeezi akalebesa agajjayo mulinnya lya Mukama Yesu agajjayo mulinnya lya Mukama Yesu eyo gye basibira abaana bo gye basibira olubuto lwo Katonda akusumulule mulinnya lya Mukama Yesu Katonda akusumulule mulinnya lya Mukama Yesu togayala mukwano togayala plaza ali mu Saudi Arabia ali mu Jordani ali mu Omani togayala mukolo Omunazaresi awulira mukolo Omunazaresi awulira mukolo Omunazaresi awulira saba mukwano gwange saba bulanga wange saba mama saba Katonda awulira saba Katonda awulira zakulosula kyengamunya olunyolo lw'omwenda bayegambe yateekawo okutu tawulira eyamumba eriiso talaba kabaka laba abakazi laba abasajja bali mu masolo
mulinnya lya Mukama Yesu Katonda kusinkana wanaoli mulinnya lya Mukama Yesu embeera y'ogivaamu omwana w'embeera y'agivaamu muvubuka w'omuwala gwe embeera y'agivaamu mulinnya lya Mukama Yesu omwana wa Katonda omunamu webale taata omulungi omwesigwa webale Kabiite waffe webale manyi gaffe webale omulwanyi waffe webale Mukama webale taata webale Yesu webale Mukama gwe tunoonya gwe tuyita gwe tukoola owulira Mukama webale taata webale Yesu omulungi mu Nazareti mukwano gwange sister brother twesige Mukama twesige Katonda yatagenda tuleka yagenda kyusa ebyaffe nze nawe tutulina kye tuli awatali Katonda oyo muntu gwolaba gweyita ow'amaanyi talina maanyi gamu wabula Katonda wabula ekisa kya Katonda tunoonye Katonda nga bwe tamunoonyangako tukoole Omunazaalesi nga bwe tamukoolangako agenda kuyamba agenda kusumulula kukujja mu nnaku eyo mu linnya lya Mukama Yesu amaaso go gateekere Mukama amaaso go gatunulize Katonda amaaso go gatunulize Katonda amina Mukama Yesu omulungi ebazibwe tubadde ne saavisi nga yakusaba nga twekutula ku myoyo egyo gitulondoola waliwo omukazi waliwo n'omusajja famire yewammwe okufa kwabwe beetuga bwetuzi kati nawe ogwo omwoyo gukulondoola naye bw'otanyikira nnyo mu kusaba gugenda kuwangula kantuleko Katonda Mukama Yesu omulungi ebazibwe mu famire yewammwe waliwo emyoyo egirondoola ewamwe beetuga kati nawe omwoyo gugwo gukulondoola nawe yagala weetuge naye bw'otanyikira nnyo mu kusaba ogenda kufa nawe ogenda kwetuga nga bali naye weesige Mukama naye weesige Katonda yatagenda kuleka ogwo omwoyo ogw'okufa waliwo emyoyo emirala egy'okufa omwoyo gw'okufa nga gwakweripako kati ogwo omwoyo gw'okufa Katonda gujje mu bulamu bwo mu linnya lya Mukama Yesu omwoyo gw'okufiirizibwa Katonda gujjire ddala mu bulamu bwo taata wo yeewanika bakweta okwetuga maama wo ne yeetuga tikikoma ku ekyo waliwo n'abaana abeetuga ogwo omwoyo omubi gwakwetuga gwe mu famire yewammwe gwonna gubazunza awatali Katonda oluganda mugenda kusanga ekika kyonna nga kiweddewo naye bw'obeere n'obwonyiikira mu Kristo Yesu n'owulira ekigambo nti toweetuga toweewa obutwa n'obunywa n'ofa oluganda manyi nti Katonda alina pulaani ennungi eby'obulamu bwo wazaalibwa waliwo ensonga okuzaalibwako kwa nsonga era n'okubeerawo kwo mu nsi kwa nsonga oli mu nsi muno olw'ensonga sister brother wona oli ali mu nsi okyalina omukko gw'obulamu oli mulamu olw'ensonga kati nsaba Katonda azuule ekyo kye yateeka mu gwe there is a secret inside of you waliwo ekyama ekiri mu gwe kyotamanyi kati nsaba Katonda azuule ekyo ekyama kye yateeka mu gwe mwanyirazi muganda wange tuwenyoma sister mama tuwenyoma kkiriza Katonda ayengere mu bibyo agenda kuvirayo era ogenda kumulaba
omwoyo gw'okufa, omwoyo gw'okwetuga. Buli kaseera weetuga, buli kaseera waliwo emyoyo gikulondoola. Kati nawe ogwo omwoyo gwagala kukulondoola. That is the secret inside of you. Waliwo ekyama ekikwekerwa mu ggwe. Ebyo ebigambo by'owulira. Gundi ayogedde kino, gundi ayogedde kino, gundi ayogedde kino. Eyo si solution. Katonda ye answer. Gundi ayogedde kino, gundi ayogedde kino, naye Katonda ayogedde ki? Mukama ffe omulungi abaze. Katonda ayogedde ki? Oyo akugambe togenda kuzaala, oyo akugambe togenda kufumbirwa, oyo akugambe ogenda kufa, tamanyi naye nakuze. Kaboogere naye gwe nyiikira okusaba, kaboogere naye gwe nyiikira omukusaba. Ogwo omwoyo gw'okufa. Sazaamu ebigambo by'abaana b'abantu. Totya Katonda, sazaamu ebyo ebigambo bye bakwogeddeko. Waliwo abaana bangi. Waliwo omukwano gwange asomera wano ku Mubuzi, ku University ku Mubuzi. Bamugamba ye bw'aligenda mu mpisa ze ez'ekikazi alulumizibwa alituuka ne ku cupa z'amazzi. Omwana namugamba lwaki tokkiriza Kristo Yesu n'ayingira mu nsonga zo. Waliwo ebigambo bingi byayogera naye byo si nsonga. Buli bw'agenda mu mpisa ze ez'abakazi kiri ekigambo kimulondoola. Agenda ku cupa z'amazzi kubanga bamugamba bw'aligenda mu nsonga ze ez'ekikazi alulumizibwa ng'omukazi agenda kuzaala. Kati waliwo n'omukazi waliwo n'omuwala gwe bayogera ku ebyo ebigambo, naye ebyo ebigambo byonna Katonda abyokyayoke, amenyamenye, abetabetente mu linnya lya Mukama waffe Yesu Omunazaalensi, omwana wa Katonda omulamu. Ebigambo ebyo tebiina kye bigenda kukola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bwe mbanga ndigwe nga nkuze ntuuse emyaka gyange, oba egy'okufumbirwa oba egy'okuwasa, nandigenze nifuna omukazi, nandigenze nifuna omusajja, nankuba embaga nanteekako banayi. Katonda ayagala swaze abalabe bo. Waliwo abalabe bagenda kuswazibwa, waliwo Katonda abalabe bagenda kuswaza. Sitaani yagala kuteekemu ebigambo ebyo. Mukakitanga ayogedde bino, maama ayogedde bino, taata ayogedde bino, gundi ayogedde bino. Kati Sitaani ayagala ebyo byonna bikunjule ku mutwe gwo, oleme okusinkinga, oleme okulowooza, olabe nti gwe wakoma. Naye nziza okugamba mu linnya lya Mukama waffe Yesu, sister brother, nziza okugamba eyo embeera si ya lubeerera, ekyo ekintu ogenda kivaamu. Oyo yayogedde ogenda kufa. Bw'obanga tofudde ku lunaku olwo gwakwogereddeko tolwa kufa, togenda kufa. Waliwo abakazi bagenda kuzaala naye nga babagamba temulizaala. Waliwo omusajja agenda kuwasa naye nga bamugamba taliwasa. Endiga yamutomera. Waliwo omukazi agenda kuzaala naye nga waliwo ebigambo bye bamwogerako. Baliwo omukazi bamuyita Kaana, gwe bayita Kaana. Omukazi bamujerega, penana najerega oli n'akunkumula n'ateeka oli, n'amunyooma n'agamba talizaala. Katugende mu Samwiri ekisooka. Njagala gwe nkugumye gwe abadde weddemu amaanyi. Weetaaga ekigambo kya Katonda, tuweetaaga bigambo by'abantu, weetaaga ekigambo kya Katonda. Waliwo omukazi gwe nsaba naye ajye yali mukaaba, yawe yayewuddemu n'essuubi n'agamba basinga neetuga kigenda kunyamba, naye bwe weetuga ogenda genda mugeyeni. Kkiriza Katonda kulwanirire. Enfo y'ennyumbu ddoboozi lyange lino nga terivaayo bulungi, nyeyingirizaako okulenge okitegeere. Njagala okitegeere mukwano gwange. Samwiri, tugenze mu kitabo kya Samwiri ekisooka essula ey'okubiri. Samwiri ekisooka essula ey'okubiri. Ojjeyo bakunyoomye ne bakola bwe bati. Kkiriza bukkiriza Katonda yagenda akyusa embeera zo. Embeera zo Katonda yagenda azikyusa.
nyagala owulizane nedoboozi teri wano okusabiriza nyagala owulize nyagala enkyokubira esimu ongamba tunaye Rogers omanyi kino kyewayogera kyali kunze naye Katonda yakinzijamu Katonda kikujjamu sister brother mukwano gwange embeera ekyo oli mukiwasiraniramu Katonda kikujjamu oyimirire nawe onywezibwe mu linnya lya Mukama waffe Yesu toddamu kutya ebigambo by'abaana b'abantu oyo akugambye ogenda kufa sooka mulindeko Obuganda alina olugero olugamba nti kyoyagaliza muka kitaawo kitwala nnyoko kati tomanyi ekyo kyoyagaliza abaana bagundu kiragenda n'owwo omuntu eyeesiga Katonda bw'obanga weesiga Kristo Yesu wazimbibwa ku lwazi waliwo omukazi ajja yakaaba waliwo omukazi ajja yasobebwa waliwo omukwano gwange ajja yasobebwa naye nkugamba jangu eri Yesu come to the Lord jangu eri Yesu Katonda agenda kusangula maziga agenda kwerabiza ebyo byonna bye bakwogerako naye tumanyi oluwa mugaso katuve ku ebyo ebyebadde bikweralikiriza naye ekirungi tonaba kwezuula sooka weezuula ekyo kyoli mukazi gwe musajja gwe sitaani eyagala kusiba akatambaala ku maaso sitaani teyagala olabe saba Katonda akusumulule saba Katonda akusumulule saba Katonda akwambule ebyambalo by'omubi Katonda akwambule kiri ekigambo kye bakwogerako Katonda akwambule eyo embeera gye bakuteekako kana yemugumba penena najerega penena nayeswasula penena nakola bukimu kyonna naye laba Katonda we yazaaza kaana Katonda agenda kuzaaza gwe bagamba tosobola kuzaala Katonda agenda kuzaaza gwe bagamba tosobola kufumbibwa Katonda agenda kukuba kw'embooko oba ya mukazi oba ya musajja mu linnya lya Mukama waffe Yesu ogenda ajulira Katonda n'abeewamwe bagenda kwewuunya n'oyo nkumusabira oyo yakwogerako ebigambo oh Lord Jesus nange nkyesabira oyo yakwogerako ebigambo n'agamba tolufumbibwa n'agamba toluzaala akulaba mu maaso ge ng'osutudde abaana mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu kubanga Katonda gwe tulina talemererwangako oluganda Katonda gwe kugamba talemererwangako saba Katonda akwambule saba Katonda akwambuleko saba Katonda azuule kiri mu ggwe oba kuzuule kiri mu ggwe ekirungi tonaba kwezuula tuli mu second chance eno second chance gyokyalina gyebalize Katonda kubanga eno second chance gyolimu mwogenda kukulakulanira mwogenda kuzaalira Are you there? Eno second chance gyotulimu mwogenda kufunira ekikyo gwabadde yenyuma tonda mukwenyuma byansi bwebityo bwe biri ensi bwetyo bweri naye ensi bwebanga bwetyo bweri bw'oli otya wulira ensi bwebanga bwetyo bweri w'oluganda afudde olunaku olwaleero bagenda mwogerako nga bakamuziika abamu bagenda kumwerabira naye gwe bw'obanga okyalina omukko gw'olamu nakugamba ngenda kusabirayo omulabewo ofune omulabe akuyiganye akole buli kimu kyonna oleme okufa ogenda omugamba oti yenze maama gwali ogamba sirifumberwa yenze maama gwali ogamba siriwasa bagenda kuswazibwa waliwo omukazi agenda kuswazibwa waliwo omusajja agenda kuswazibwa eyakugamba gogenda kufa ng'ozunga eyagamba tugenda tukikole n'ogaana nakugamba ogenda kufa bwotyo togenda kufa bwotyo manya ali mu gwe wamaanyi okusinga ali mu nsi muno njogera naawe alina amatu ag'okuwulira wulira singa ebigambo bita sandibadde mu maaso go era nawe tubandibadde mu maaso gange singa ebigambo bitta wandifudde ne leero
kubanga byewawulidde leero bingi okusinga byewawulidde jjo. Tuukirize Katonda yaba atukozesa. Mukazi gwe musajja gwe, tuukirize Katonda yaba atukozesa. Ebyensi bikoma. Oyo akuyiganya tayiganya gwayiganya Katonda. Bw'obanga wakkiriza Kristo Yesu mu mirembe oba mu mazima n'omusaba n'awulira, oyo ayiganya akuyiganya talwanagana nawe, alwanagana ne Katonda. Tiwali kyokulwanyisa kyebaweese ekirwanyisa Yakobo Isirayiri ekirimuwangula. Kati wooluganda wasimbirwa ku lwazi, wasimbirwa ku lwazi. Samwiri ekisooka essula ey'okubiri, Samwiri ekisooka essula ey'okubiri. Naye munsabire eddoboozi lyange litereere bulungi. Mwandisindikiddeyo akasoda, amiina, mwandisindikiddeyo akasoda akagogolo obulago olimpereza Mukama. Amiina. Kale tuvuddeyo eyo. Okay, tugende maaso. Wuliriza Samwiri ekisooka essula ey'okubiri olunyiriri olusooka. Kaana n'asaba n'ayogera nti, omutima gwange gujaguliza Mukama, ejjembe lyange lugulumizibwa mu Mukama, akamwa kange kagaziye ku balabe bange. Bagenda kufa. Nakugamba alwa abalabe bo abagenda kufa nga batambula, moving dead bodies nga batambula, obalaba nga batambula naye nga bafa. Bagenda kufa ku lwaki? Abakugamba tolizaala bagenda kusinkana ng'olina omwana ng'oyoosa, bagenda kufa. Katonda agenda kuleetera abalabe bo okulaluka. Katonda agenda kuleetera abalabe bo okulaluka. Abakugamba ogenda kufa bwotyo, abakugamba ogenda kufa ng'ozunga, bagenda kulaluka mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Katonda balalule. Kino kigambo kirala kyakozesa. Katonda abalalule. Bamu bagenda kufa babaziike. Oyo yali akuloga, oyo abadde akusindikira amayembe, agenda kufa ng'alabye ennyumba gy'ogenda kuzimba. Agenda kufa oyo yali akuloga, eyali agamba mwe tumuli avuga, agenda kulaba ng'oyisizawo mpenkoni, agenda kufa. Bamu bagenda kufa babaziike, naye bamu bagenda kufa nga batambula, nga balaba ebyo ebirungi Katonda byagenda kukola. Perenati yafa. Perenati yafa. Perena eyali atereka Kenati yafa, yasigalawo. Nyagala Katonda alekewo abalabe bo balabe ebyo ebirungi Katonda byagenda kukolera. Akuzanze nga balaba, oteekewo asooka okubeko abalongo, okubeko abookubiri, okubeko owookuna. Lwaki tebagenda kufa? Katonda bw'aba akusitula waliwo ekigenda kufa. Ngamba eki, Katonda bw'aba akusitula waliwo ebigenda kufa. Katonda bwe yali asitula ensi eya Isirayiri n'abayiseeyo omudungu, waliwo abafiira mu ntalo ezo. Kati bakufa, bagenda kufa naye Katonda ng'ayagala wagenda kutuusa. Kakuba okufa, abamu bagenda kufa empaka Katonda ng'aliwo wayagala kutwala. Katonda ng'ayagala kutwala abaana be Abisirayiri kubajja mu Misiri, okubatwala mu nsi y'e Kanani, bayita mu bingi. Bamu baafa kutandikira ku mwana wa Falaawo, omuberebejje yafa. Katonda bw'aba n'okyayagala kusitula, waliwo eggwanga erigenda kusereba. Kati Katonda bw'aba ayagala kusitula Rogers, Katonda bw'aba ayagala kusitula mukazi gwe, musajja gwe Katonda ng'ayagala okusitula, waliwo ebigenda kufa. Gamba oti balaluke. Balaluke, nze ndaba omukisa. Olunyiriri olwokubiri,
Owaka somari yosoka. 1 Samuel chapter 2 verse 1. Kakano kana nasabanga yogera nti omutima gwange gujaguliza Mukama. Twalina mulala wakujaguliza, jaguliza Mukama. Ejambe lyange lugulumizibwa mu Mukama. Akamwa kange kagaze ku balabe bange. Kubanga ensanyukira obulokozi bwe. Katonda agenda kukolera osanyukire obulokozi bwe. Tewali mutukuvu nga Mukama. Kubanga tewali mulala wabula gwe. So tewali bwazi olulinganga Katonda waffe. Timwogeranga nate ebyekyejo ekingi ekigwaniddeawo. Ebyamalala tibivenga mu kamwa kammwe. Tibivenga mu kamwa kammwe ebyamalala. Mukama kubanga Mukama Katonda wakumanya. Noyeye apuma ebikolwa. Katonda yamanya obutuukirivu. Inzala jasobola kumanya obutuukirivu. Katonda yamanya obutuukirivu. Are you there? Manya nti Katonda akumanyi. Era Katonda apuma ebikolwa. God knows everything. Ebyo byokola mu kizikiza. Inzala jazibyeentamanyi oba byentalaba. Katonda biraba. Wanuvuddeyo n'obukolera mu lwatu. Toyagala abantu bakusekere. Noyagala Katonda akusekere. Ozitegedde. Toyagala abantu bakulabe naye Katonda akulaba. Lwaki twekwekanya abantu okusinga okwekwekanya Katonda? Lwaki tutanya abantu? Lwaki tutanya Katonda? Don't fear man. Fear Lord your God. Okitegedde. Tunatandikira. Naye manya nti Katonda ali mu kukubira ekkubo. Eryo ekkubo lyali mu kukubira. Waliwo bagenda kufa baveewo. N'abamu bagenda kufa basigale nga batambula. Katonda ng'ayagala kutemera ekkubo okutwala mu kyayagala. Amina. Taata omulungi omwesigwa. Abakazi n'abasajja bateeka amasigo. Bonna babadde nange. Tibatemera ekigambo kino mu mitima gyabwe. Bonna babadde nange. Bawa omukisa. Tunakujulira tunakwera obujulizi mu kibiina ky'abantu abangi. Omukazi otaata akujulire. Omusajja otaata akujulire. Timanye nti yegwe Katonda waffe atayemererwangako. Tunatambula nawe. Tunayimirira nawe ennaku zaffe zonna mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abalwadde bawonye. Abakozi mbyo bawonye. Ebirema bitambule. Abazibe b'amaaso balabe. Babigala bawulire mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ekyo kikubeeko nange kimbeeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tusinkane ku ssaawa 2 n'ekitundu. But tomorrow tulina overnight. Ekyali wakutaano tulina overnight. Tell your friend. But don't miss today night prayer. Okuva ku ssaawa 2 n'ekitundu okutuuka ku ssaawa 4 n'eddakiika 2. God bless you. Mubeere bulungi. Akawungezi akalungi. See you. Bye bye.